kye mulenzi oyita Bobi Wine. Besigye bigambo bino tera oyogera ku Bobi Wine. Tali mu kabineti yo, kyetulira nti mwogera naye, abantu bagamba baagala kumanya bamanyi lwaki tokkiriza, lwaki tovaayo nti abange ebintu mbirabye. Mwagala kujja ku Pulezidenti wa Museveni, mwagala kujja ku Museveni, ani gwe mulaba? Kyagulanyi Bobi Wine. Kale nga nange Nasa Atekisebagala yagamba nti mwe Besigye Besigye yagamba mwe Besigye tuzibakuwa ebyo tubeere mu byaffe bya bulijjo minuutu nnene nsereka okusobola kulaba Besigye mutugambire biri byakoze emyaka 20 tubitegedde mu mwezi wa Ddembe tetumubuusabuusa twagala agambe nti abange eddimabega muwe Bobi Wine akalulu avuuka ebagamba. Of course nokumbuusabuusa waliwo abambuusabuusa tolowooza nti n'amalobooza ago sigawulira gagamba nti Besigye kyekimu ne Museveni era bagamba mali kyagulira dokita baga nti okoze kinene okunywereza Museveni mu bukulembeze ate noddamunoga tebabuusabuusa abalikuba bagamba nti wabeerawo nti kati Besigye wazzeewo omuntu anakwata mu Museveni ng'oteekawo ekintu ekisooka mwali mukulonda okukulembeza bwa FDC newagiramu ati ntuwagira mukisa muntu n'abavaako n'akola ebibi ebisijja kugendayo. Kati waliwo Besigye ekitambula kikya Bobi Wine kati walese People's Government era obugule abantu obajje ku Bobi Wine ensonga gye bagala okuweeko endaba ey'ebintu. Museveni mulimiza muyinza. Webale nnyo ssebo. Simanyi okutuusa 2016 bwe nalemesa okulwanyisa Museveni okumugjawo kutuusa 2016 nga tenatuuka kuva 2016 kutuusa 2016 kutuusa 2016 ani gwe nalemesa eyali ayagala kujjawo Museveni nenekiika mu kkubo lye nemulemesa. Kusinziira abantu ku bye boogera njagala ontegeeze bagamba nti nalemesani kubanga nakugambye anti obawulira byowulira byondeetera abantu bye baagala okumanya kutuusa 2016 ani ngamba kutuusa 2016 kubanga Bobi Wine azze tuvudde mu 2016 kutuusa 2016 ani gwe nekiika mu kkubo lye mulemese okujjawo Museveni kutuusa 2016 kiki kye nandikoze kyesaakola okulaba nti mwami Museveni avaawo nze ng'omuntu oba ne FDC ng'ekibiina bwe yamala okutondebwawo kubanga yo yatondebwawo 20mwenda nze natandika okulwana ne mwami Museveni 2001 kiki kye nandikoze kyesaakola kiryoke kiveewo okulowooza nti omuntu ono yeekobaanye enooli kiki kye nakola kyesandikoze kyogamba nti singa teyakola kino tekyandivuddemu. So bwe wabanga waliwo okukaanya nti nkoze kyonna nze ng'omuntu ekisoboka mu busobozi bwe mbadde nabwo kutuusa 2016 okulaba nti enkyukakyuka ejja awo wajja kubanga waliwo kinene ekitambudde. Ekyokubiri nakugambye nti ne 2016 yennyini nze nali sikola ki saagala kwesimbawo. Nakutegeezezza nti nze okuva mu buto sikeeranga kunoonya bifo bya bukulembeze era akiwakanya ategeeza. FDC gye twatondawo nagikolamu bisanja 2 bya kitundu
ekisooka kyali kya myaka 4, ekyokubiri kya myaka 2 ndowooza, navaamu 12 nga nkyalinayo emyaka 3. So ayagala kulemera mu buyinza, lwaki ava mu bifo nga tewali kimukase? Ayagala ebifo, lwaki talina kifo kyonna olwaleero? Kubanga olwaleero tewali kifo kyogamba nti ono alina ekifo gundi. Mpozi gavumenti eno gyengamba ey'abantu ey'abatalina ddoboozi kye tutaddewo, naye tewali kifo oba mu kibiina oba wa kyendina. Satanle singa nali njagala bifo oba njagala ssente, ate ekyandizijje gye ziri, kubanga nze nali mu gavumenti eri, nzije kubeera mu makomera nga gwe mulamwa gwe nanoonya okuwangaaliramu. So n'ekirala, waliwo ndowooza abalowooza nti okuvuganya ku bwa pulezidenti ne Nakyemalira nti kintu kyakusanyukiramu, n'olwekyo kintu kyakulwanira. Tekiri. Kuvuganya Nakyemalira omumalirivu ng'ono Mwami Museveni kyetaaga kwewaayo, okuwaayo obulamu, ng'omanyi nti onoofa onoolama byombi byenkana. Era nze mbategeeza, we nasalawo eri 2-1 nti kati kanyingire ekiwanja, kanyingire ekisaawo tulwane, nasooka kuyita famire yange ne mbategeeza nti nsazeewo okubaleetera mutaawaana, kubanga eyo gyenyingidde mutaawaana tegujja kuba gwange nzekka, nammwe ngubaleetedde. N'olwekyo nja kutegeera singa temumpagira, sijja kukitwala bubi, kubanga kyengenda okukola kyentandise kati kyakubatuusaako obuzibu. Era bonna babadde wabweru w'eggwanga nga badduse bali mu buwangamuzi, omu ali mu ntaana. Kulwanyisa Nakyemalira si kyakuzannya. So eyo tuvuddeyo kutuusa 2016. Era njagala abantu mutegeere nti n'abagezaako abalala weebali mu tawuni muno, teri akyayagala kugezaako. Lwaki? Kubanga si byangu. Eyagezaako yenna yagezaako. Mbuzi Mwami Bwanika, gwe simanyi kyamba kye naye ngeri yabadde agezezaako kati emirundi 3, naye abagezaako bonna, Maawo yagezaako, Mwami Bidandi yagezaako, Betty Kamya yeeyo mu gavumenti, n'abalala bonna. Si kyangu. N'olwekyo nze si kyekintu nti nsanyuse ndwana nnyo mbeere candidate kulwana ne Mwami Museveni, tekiriyo. Ayagala okulwana ne Mwami Museveni yenna, naye nga kulwana si birala. Nakugambye nti n'embabazi singa yajjanga mulwanyi, oba oli awo nandimuwagidde, naye saamulabamu bulwanyi, ng'agamba nti yamanyi ngeri gy'anaakuumamu akalulu. Onookakuuma oti? Naye mugamba ntegeeza, bw'obanga obyoyogerako byakalulu ebitategeerekeka ebirala, sijja kukuwagira. Genda feka tweyingirire tutuwane. So anaayingira kulwana yenna amuwagira, sina mukalulu n'enkya. Nakugambye nti olutalo sinze nnyo kulukulembera, era sikyakwenyumirezaamu okukulembera lutalo. Nakugambye walk to work, sinze nali mukulembera. Ayagala okulwana okujjako Museveni, ajjemu kulwanyisa Museveni, ate kulwana nani? Ayagala okujja kulwanya kulaba nti obuyinza bw'abantu obwawambibwa mundu yenna ajjemu wagire. Era nakugambye nti nina ekirowoozo, kubanga nakugambye nti bino byonna obadde obuuza bano lwaki tebali mu gavumenti biki, naye nkugambye waliwo eyagambye nti tetwayogera, kubanga gwobakyaza. Waliwo eyagambye nti saayogera naye. Mulabe teri omuganda wange Bobi Wine njogedde naye emirundi mingi.
era naye akikakasaza abadde akyogera titusinkana twogera era ebingi tukaanya nekya people's government teri kyesaamutegeeza. So ekirowoozo kyennina kiri nti kubanga obuyinza bwammwe abatuwuliriza si bwaffe, era n'aliba mukulembeze olutalo lwe tuliko lugamba nti aliba mukulembeze aliba mukozi wammwe si mukama wammwe. Njagala mutegeere enkyukakyuka gye twagala. Tetwagala kukyusa mukama waffe nti waveewo ono atufuga nga gundi king of kings nti waddewo omulala, nedda. Twagala omukulembeza n'addawo abe mukozi waffe nga ffe tumubuulira ekyokukola ng'alina kukikola bw'agaana nga tumugjawo. Oyo ye mukulembeze gwe twagala. Era okuba nti mmwe mulina obuyinza kati tubanafuyiza okubakuumira mu mbeera embi ddala, bbula lya mirimu nannyo, obwavu. Oyita mu kibuga omwo n'okaaba amaziga, bw'olaba ekigenda mu maaso muno emisana n'ekiro okaaba amaziga. Abaana abalemeddwa okusoma, amagezi agali mu nsi yaffe amafu kubanga tewali kigayamba. Abaana n'olwaleero abaana bitundu 4 ku buli 100 eby'abaana bakonye kubanga tebalya mmere ebawa obulamu ezimba omubiri. Bakonye baana 40 ku buli 100. Ero ly'eggwanga tuzimba ggwanga ki? Nga bano bawuza tuzimba highway neekolera ng'abantu bafu. So waliwo obwetaavu bwa mangu ddala obw'okulaba nti enkyukakyuka ejja mu ggwanga lyaffe. N'agikulembera nabagamba nti nze ekifaananyi ekyange tekijja kusiba okununula ensi eno. Ayagala kukulembera olutale enkya ajja alukulembere, gwesikaanya naye yangamba nti gwe luveemu ddayo eka kubanga teri yandeeta mu lutalo era ndwana nange mbeere mu nsi ekola ki ennongoofu. Era akugamba bwevaawo Besigye kuva mu lutalo vaamu gwetuula. Lwaki? Era abanamulabe wansi, kubanga olutalo lwonna buli asobola okulwana omwetaaga akole ki? Alwane. Bwe twali mu nsiko twalina n'omwana obuto era gwali musango bakadogo. Ndowooza nawe Meddi wali kadogo. Tetwagamba nti kubanga Meddi oli muto tosembera. Nedda, buli asobola okulwana alwane. Ne muzeeyi, bamuzeeyi obajjukira, bamuzeeyi twalina muzeeyi ng'akuba n'emmundu, muzeeyi baliwona nga balwana, buli mulwanyi yenna alwane. Lwaki oyagala nti bwe tuba tugenda mu lutalo abamu tebalwana? Kugezaako ki? Anti kugezaako ki? Okutereeza ensi eno. Ng'anyaani okugitereeza? Anti ebbali nzikiriza naye ebbali mu lutalo. Bw'oba ogamba nti abamu tebalwana, ekigendererwa kyo kibaaki? Ti abamu batuule. Nze nagambye sirwanirira bukulembeze oba bwa lutalo oba bwa kirala. Era genda yowulirize bye nayogera 21. Nali ngamba nti bwe tunaakyusa ensi eno 21 temuliddayo kumpulira nga neesimbyewo, kubanga olutalo lwe tuliko nkakasa si lwakunoonya mukulembeze, lwakunoonya ggwanga. Bwe tumala kufuna eggwanga ne lifuna ssemateeka aleetawo obutebenkevu, ebitongole bya gavumenti ne bikyuka, tosobola kuwulira Besigye nti anoonya bukulembeze. N'olwaleero sinoonya bukulembeze nze era sirina kyenkulembera nakati. Naye nagambye nti okubeera mukulembeze tolina kuba nakifo. Bw'oba olaga ekkubo nti ekkubo lino lye litutuusa, ne bw'oba nga tolina kifo abantu bajja kuliraba nti lituufu bagoberere. So bassebo ne bannyabo katutegeeragane. Nze kyensaba nti ffe abakolera mu buyinza bwammwe, abaagala ffenna twejje mu mbeera eno, mu kifo ky'okwogerera eno mu bufoofofu nga tewali kivaayo,
ndowooza kyandiyamba singa ffenna tujja ne tutuula wamu ne twogera nammwe ne musobola okutegeera kiki ekitusibye, kubanga sirabawo ekyama tujje oba DP Reunion etuule wano oba People Power etuule wano oba People's Government etuule wano twogere kiki ekiganye, musobole okutegeera mulabe w'ensi eno ani, musobole okutegeera ekitusibye, kubanga singa tukkaanya tewali na wiiki eno gye tuyingira lwaki eggwanga lino terikyuka tekiriyo. Mwami Museveni yatuuka dda ku ttaka, ali ku ttaka yeebase, takyayina security, ye kenyini alajjana nti Kawuukumi yamutwala, takyayina security. Mwami Museveni alajjana bulajjana, takyayina byanfuna, economy yamugwako. Olwaleero ne sente ezitambuza ensi n'okugulirira kwagulira takyazina. Budget y'omwaka guno butabalika 32 naye ze basuubira kujja mu misolo gyonna gye batukaseeko gyasimu gyaki ze basuubira kufuna butabalika 15 kwa 32 obwetaagisa omwaka guno, ne 15 tebasobola kubufuna kubanga kuva budget we yatandika mu Gw'omusanvu n'okutuusa leero buli mwezi tebatuusa target gye baagala, so teziriiwo. Ne 15 bwe babufuna era ebbanja lyabo amabanja ge beewoze, kubanga eggwanga balitambuliza ku mabanja kwewola nabo bali mu bamanerenda, yensonga lwaki abasuubuzi bonna baggwa, kubanga interest rate eri waggulu. Esente mu kifo ky'okuziwola abakola ebizaalisa eby'obugagga baziwola bano ababbi mu gavumenti. So interest amagoba galina okusasulwa ku sente ze twamala dda okwewola kati gali mu butabalika 8. So ku 15 bwe basolooza 8 gwa kusasula interest ku mabanja lwedde ge balidde, ate nga balina n'okwewola buli 17 omwaka guno bwe batalina gye babujja. So economy yabatabukako dda bali wano. Mwami Museveni ali wansi, yeewalula wansi. Abantu abe yalimbanga ne bamukkiriza tekyali gwalimba, ensi yonna yazukuka, takyalina buwagizi mu nsi eno. Owulira bawoza simanyi tuwangula bululu, ate lwaki tulina bamemba ba palamenti bangi, lwaki tulina ba LC1, ebyo tebitegeeza buwagizi obuli mu nsi. Laba Congo Mwami Kabira era n'olwaleero yagamba balina palamenti y'abantu 350 ba MP ba Kabira, naye ekibiina kya Kabira tekyafunye na kimu ky'ekumi ku bwa president, tekyalina kyakubiri, naye mu palamenti alina abakiise 350 ku 5, kubanga yenkola y'obubbi akakiiko ke yateekako biki byonna abakozi eri wansi kuva abasirikale bab'emiruko abeegombolola abaki bonna ababeera omwo mu kuyamba mu kubba akalulu. So bassebo ne banyabo ono takyayina maanyi gonna. Security twogera nabo balinze, teri atalinze, mugabani mu gavumenti ye twogera nabo ebintu. So abeebwero abawagiranga wano nabo balinze baagala ekintu